Weewaawo kakati nsiiba mbagamba nti ebirooto bye mufuna nga bibukutira ebukojja birina amakulu mangi. Waliwo omuntu okuloota ekituntundu ky'ebukojja nga ddala kituufu aliko empewo z'ebukojja, abo tubawulira. Ate waliwo ekituntundu ky'okuloota ebukojja nga bakulaga matwale ga Kabaka Bulamu, kubanga alina waleetera ekirooto ng'akulaga mu bwa kkojjaffe Najja kulera mwannyina wa Mama Nambi. Era ebiseera ebisinga obungi omuntu bw'atyo okusamira kumulema, kuba lwagenda okuyita empewo ekituntundu ky'ebukojja kiba kimukutte. Kye bagamba nti Kabaka Bulamu atudde mu kkubo lyo, n'obeera ng'oloota bukojja kuba maama yajja n'ekitambo ng'afumbirwa. Ekitambo tuzze tukinnyonnyola nti buli lw'ozaala omwana n'omuzaalirako omwana owookubiri, omukyala olwedda aba amaze okuleeta ekitambo mu nnyumba, ye mwana oli owookubiri. Tuzze tukinnyonnyola bulungi nnyo, tuzze tukinnyonnyola lunye. Era buli aloota ebukojja olina okufuna enjawulo, ndiko empewo z'ebukojja oba kituntundu kya Kabaka Bulamu. Awo weetaagawo omuntu okubeera n'akaawula ate n'okumanya n'okutegeera okungi ennyo. Kakati ebukojja gy'oloose ng'ogenze ne maama ne musangayo jjajja mukyala n'abaaniriza, ekituntundu ekyo kiri mu kutabaala mu mbiri. Maama gw'ogenze naye gwe musambwa gwa maama ogukubanja. Omukadde azaala maama kye kituntundu kya maama Nattimba, okitegedde? Era musoose kusula bweru enkuba bwezze ne muyingira mu nnyumba. Ezo ntabaalo bakulaga olutabaalo nga bwe lutambula, nti ababeera mu ntabaalo eyo mu nsozi bwe musangayo basula ebweru, basula mu nnyumba. Enkuba bwejja bazingiranya bye balina ebweru bye basuzeeko ne babiyingiza mu mayumba. Entabaalo bwe zityo bwe zitambula abatatabaalangako. Okitegedde? Ekituntundu ky'omusajja asibye bubulangiti buno bumunyola agudde ku kkubo ku ggaali, kituntundu kya jjajjaffe Muwanga. N'ekituntundu ekyo kiri mu katundu k'abantu abacwezi oba abanyolo. Bubulangiti obwo lwaki lubaala bubaleetera munyola agudde ku kkubo n'oziroota? Baba bakulaga nti jjajjaawo yajja agwa, munyola agudde ku kkubo. Baatambuzanga bigere okujja okunoonya awagazi, okujja okunoonya ew'okubeera, okujja okubeera ew'okupakasa. Era yatambulanga ne kabulangiti ako n'omukeeka. Era mu kirooto kyo mubaddemu nti nga bubulangiti abusibye ku ggaali nga kuliko n'emikeeka oba omukeeka. Ekyo oba omaze okukitegeera nti jjajjaawo yajja buzzi. Kye kyakatuumisa munyola agudde ku kkubo, kubanga omunyolo yenna oba Munyalwanda oba Mukiga oba Mutanzania oba Muki oba Mukongo baavanga eri najja ne kabulangiti ke kokka ng'obudde bwe buzibira we yeebaka. Lyerinnya kwe lyava kabulangiti ako katuma munyola agudde ku kkubo. Kati olw'okalaba mu kirooto oba olina okumanya nti jjajjaawo mulyoke mufune ekikamuno oba obutuulo yajja buzzi. Kati lubaale akuloosa ku bintu by'omanyi osobole okutegeera kiki kino. Lubaale aba ategeeza ki? Akuloosa ku bintu by'oba omanyi. Okitegedde? Bw'oba makanika ayinza okukuloosa bulooka, ayinza okukuloosa piston, ayinza okukuloosa yingini, ayinza okukuloosa ebintu bingi nnyo. Lubaale asinzira mu bintu by'otambuliramu mwafumbira obubaka gwe n'olyoka ojjamu ansa. Kati okulaga omusajja wa kagaali ng'asibyeko bubulangiti bumunyola agudde ku kkubo n'omukeeka oba emikeeka, kituntundu ekikulaga jjajjaffe Muwanga akubanja. Naye akubanjiza mu ggwanga ki? Oli wa ggwanga ki? Mwavaawa? Okitegedde? Munyola agudde ku kkubo kwe kusula ewantu watali wammwe, naye ng'olinganga omuwunzi. Bwe twogera omuwunzi twogera nga bano boogamba nti olutalo luzze oli naawungire watali waabwe. Okusula ewantu otatera kusula, okusula ewantu ew'obujiji oba ew'obulumi, ye munyola agudde ku kkubo kabulangiti ako. Ezo ntabaalo. Nti bwe ngenze ne maama ew'omukadde amuzaala jjajja mukyala, ngenze ne maama jjajja mukyala n'atwaniriza, kitegeeza oliko bamaama bannaalo nga bakubanja. Jjajja mukyala azaala maama ajjira mu kiti kya Maama Nattimba. Okitegedde? Kuba Maama Nattimba mwe tuva ye jjajjaffe ate ng'erudda maama. Okitegedde? Oliko Maama Nattimba, oliko bamaama, ezo ntabaalo.
ne twebaka wabweru mu pini y'ennyumba enkuba bwe zine tuyingiza bye tubadde nabyo. Kati akatuntundu ka ssengaawo wajjidde, ssengaawo bw'abanga akyali mulamu gw'otudde mu bigere bya ssengaawo, oba yafa oba mulamu kyonna kyekiri kyonna kyekimu. Gw'otudde mu bigere bya ssengaawo, oba yafa era gw'otudde mu bigere bya ssengaawo, oba gyali mulamu era gw'otudde mu bigere bya ssengaawo. Ssengaawo oyo yalina okusamira, kitegedde n'atasamira. Kati kitegeeza nti obuyinza ssengaawo mwatudde gwe olina okugenda nabwo mu maaso. Kati gwe oliwo omuvubuka embaggubaggu akuze era atuuse okutuukiriza ensonga ssengaawo z'ataatuukiriza, oba okuggusa by'ataggusa, oba okukola by'ataakola. Ssengaawo era kyovola ng'alinnyiddwako empewo ne bakugamba osembere ozibuuzeeko, bw'otuuseewo n'obagamba ebizibu nga bingi, ensi ensobedde, buli kimu kyange kye kifa, amaka gaabula, bajjajja bakama wange nkoze ntya. Ssengaawo oyo nakkulembera bulungi ne mugenda ne munoga eddagala nga liryo lyakunaaba. Alina watuukidde ku ddagala eriyitibwa empangula. Eddagala eryo liyitibwa empangula. Kitegeeza nti ssengaawo oyo waba ng'akyali mulamu, ng'akyali mulamu nga mukolagana bulungi, eddagala lyonna lyasobola okukunaaza. Ogenda n'omukyalira ne sukaali n'omugaati, majaani, sabbuuni, n'omugaa senga mbonaabona, naye senga nogerayo ku ddagala nnaabeko. Lyali kunogera lyonna ssengaawo yaliko obuyinza bungi, ate ng'obuyinza obwo mwotudde. Lyali kunogera lyonna liribaako enjawulo gye likkolera. Ekirala, ekigambo mpangula, eddagala gye liri. Eddagala lye liyitibwa empangula oba empangulo oba sseruwangula, lirina ebituntundu bya mirundi ebiri. Sseruwangula kaba kaddo akamera ku musenyu era kabeera n'obukoola nga bweruyeru, sseruwangula. Ate empangula oba empangulo ziba mpeke nga ziringa ng'ez'akasooli. Eddagala eryo litundibwayo mu buyumba bw'obuwangwa. Eddagala eryo bamira empeke nnya bazimirira mu mata. Kati lyerimu ku ddagala lubaale lyabadde agezaako okulaga, naye jjajjawo yennyini yakuwanulidde ekikola ekyo. Kitegedde nze mbeera ggwe kati tugambe nze ggwe nkwata ekkubo ne ntwalira ssenga wange omugaati, sukaali, majaani, sabbuuni. Bw'aba nga tabimanyi, nga tabiriiko oba nga tabitegeera, bwe mmala obimutwalira n'asanyuka bulungi nnyo. Senga nkulabyeko nti kale nga neekuba mu kayumba k'obuwangwa ngenda mbuuza empangulo. Bwe bazindaga empangulo okugambye ziba nga mpeke za kasooli. Bwe bazindaga mba nina okujja butereevu nga ngula kikopo ky'amata nga mmira ensigo nnya oba bbiri. Angamba nsaba kubeera muwanguzi mu nsi muno, nsaba mpangule ebinsoomooza. Zino mpangulo, nsaba kuba muwanguzi, nsaba buli kyenkwatako mbeere muwanguzi. Buli ebinsoomooza byonna nsaba mbiwangula, ebizibu eby'enjawulo, obutakola, obutafuna, nsaba kubeera muwanguzi mu nsi nga nze nzeemirira. Kubanga bayinza okukulosa ssengaawo ate nga ssengaawo n'ebyalubaale tabimanyi. Nga ne bw'onoomugamba kadagala nti oba kano oba kali nga tabimanyi, wabula bamukwolekera mu buyinza mwatudde nga n'ebyalubaale teyabikolera nga tabimanyi, nga n'eddagala talimanyi. Okitegedde byo bibeerawo bulijjo. Kati bamukuloseza mu buyinza mwatudde. Kati oba yafa oba mulamu, bw'aba yafa kugenda kulima ku bijja bye ng'ojjoomera mpangulo ezo z'abadde akulaga. Bw'aba gyali mulamu genda kumulabako, kumuleka nga musanyufu, ng'ojja weekuba mu dduka ng'ogula nsigo ze bayita mpangulo ng'ozimira. Kitegedde bayinza n'okuba bakuga nti mu nsonga z'abajjajja bo obeere muwanguzi, oba mu bulamu bw'ensi eno omire ku ddagala eryo obeere muwanguzi. Kyo kitegedde kyonna kitegeeza ebintu bye bimu. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.